Akawo k'ebimuli bya jasmine ebivunze ke kabonero akasooka okukulaga nti toli wekka mu nnyumba eno. Naye waliwo ekyama ekyaziikibwa wansi w'embaawo zino eziriko amabala g'omusaayi. Era waliwo omuzimu gw'omugole gwe baalyamu olukwe ayagala ensi emanye amazima. Yattibwa ku lunaku lwe yali agenda okufumbirwa. Era okuva olwo omuzimu gwe tegufunanga mirembe. Wabula bagamba nti ebisenge by'ennyumba eno bikyassa n'obuyinike bwe. Leero, ekiro kya leero, tugenda kugiyingira. Era singa ebisikirize by'ekiro bitusanga nga tetunnazuula mazima, tuyinza obutaddayo nga tuli balamu ewaffe. Mu kyalo ekitono okumpi n'Emityana waaliwo ennyumba abantu gye baatatya nga kuyingirangamu misana. Naye enjuba bwe yagwanga tewali n'omu yali agisemberera. Abakadde baagituma enju y'omutwalo. Kubanga emyaka 40 emabega waaliwo omuwala eyali ayitibwa Namusisi eyayingira mu nnyumba eno ku lunaku lwe olw'essanyu. Naye tewali muntu yaddamu kumulaba ng'afuluma. Taata we yali amuwaddeyo okufumbirwa omusuubuzi w'ente omugagga eyali ayitibwa Ssebbowa. Mu kuwaayo omuwala ono, amaka agafuna ente 12, ettaka n'amabanja gaabwe gonna gaasasulwa. Ku lunaku lw'okwanjula, Namusisi yali ayambadde gomesi ennungi enjeru, naye omutima gwe gwali teguli butebengefu. Engoma zaali zikubibwa n'amaanyi agataali ga bulijjo. Abantu baali basanyufu naye okusanyuka kwabwe kwali kwa kwekaka. Omukyala omu omukulu eyali ayitibwa Nalubega yasemberera mpola Namusisi n'amugamba, "Nnyabo, totunula mu muliro guno. Gulina ekyama ekikyamu." Wabula Namusisi bwe yali agenda okumubuuza kiki kyategeeza, bambi baamukwata ne bamuyingiza mu nnyumba. Eyo mutumbi ery'ekiro ennyimba zaakoma. Era amangu ago eddoboozi eddene ennyo ne likuba ennyumba yonna. Olwo omuntu n'akaaba n'eddoboozi ery'entiisa. Oluvannyuma ne wabaawo akasiriikiriro. Obudde bwe baakya, Namusisi yali abuzeewo. Ente z'omutwalo zaali zikyayimiridde mu kisibo nga kiringa awataabadde mugole yali afumbiddwa. Wabula leero, abavubuka babiri abakola vidiyo ku yintaneeti, Sise ne muganda we Deo, bayingira mu nnyumba eno okuzuula amazima. Sise, Deo bwe yayita, eno ennyumba nkadde bukadde erimu mpewo mmese tewali kirala. Wabula nga tannamaliriza kwogera, okubwatuka okw'amaanyi bwe bwa! Oluggi oluzito ne luggalawo n'amaanyi. Deo yadduka n'agenda okuluggulawo, naye lwagaana. Bw'atyo yaggyayo essimu ye, naye tekwali sigino. Deo yabuuza Sise, "Goggaddewo oluggi luno?" Sise yanyeenya omutwe, wabula mu kifo ky'okumuddamu yatandika okuwunyiriza mu mpewo. Awo n'abuuza Deo, "Naye lwaki mpunyiriza akawo ka jasmine ng'ate tewali kimuli kya jasmine kumpi?" Bwe batyo bayasa ettabaaza zaabwe ne batunula buli wamu. Waaliwo ebibajje ebyali ebimenyefu, emitimbagano gya Nabbubi egyali buli wamu. Amangu ago ne wabaawo crack, crack, crack. Olubaawo Sise kwe yali ayimiridde ne lugwamu katono. Yaluyimusa mpola. Awo empewo ennyogovu ennyo n'eva wansi. Mu bwangu obw'ekitalo, ekintu ne kiva mu kizikiza ne kiyiringita. Mwattu gwali mukufu ogumenyefu ogw'omugole. Era gwali guliko amabala agalinga omusaayi. "Deo, kuno si kutalagga," bw'atyo Sise bwe yagamba. Wabula nga bakyetunuulidde, omukufu gwayiringita gwokka okutuusa lwe gwatuuka ku bigere bya Sise. Mwattu ku bombi tewali yaseguka. Amangu ago empewo n'efuuka ennyogovu ennyo. Kamera zaabwe ne zitandika okwesibwa. Ne bawulira omuntu ayimba empola okuva waggulu. Oluyimba lwali lwa mbagi ey'edda. Awo mu nfuufu ebigere ebitaali mu ngatto ne bitandika okulabika.
ekimu oluvannyuma lw'ekirala nga bigenda ku luggi. Olwo omukazi ayambadde gomesi enjeru n'alabika mu mpola, amaaso ge gaali gabikiddwa olugoye lw'omugole, nga ku mikono gye emikuufu gyali gikyaliko. Yali tatambula, wabula yali aseeyeeya buseeyeeya mu mpewo. Emyoyo egimu ginoonya okwesasuza, naye emirala ginoonya amazima. Namusisi yali amaze emyaka 40 ng'alindirira omuntu amuwulirize. Wabula baba bakyali awo, eddoboozi ne liwulikika mu nnyumba yonna. Nalowooza nti ku lunaku lwange olw'embaga famire yange baali basanyufu, naye nga mu mazima baali baziika obulamu bwange. Deewo yakwata ku mukono gwa Sise. Mu kutya okungi n'amugamba, Sise tudduke tugende. Naye Sise teyasobola kusimbula wadde ekigere, wabula yatunuulira omuzimu ogwo nga tatidde, wabula ng'agusaasira. Bw'atyo Sise yayogera eri omuzimu, tukukkiriza, tetujja kuleka mazima go kuzikirira nate. Namusisi yayimusa omukono gwe mu mpola. Amangu ago ebifaananyi ne bitandika okulabika, eby'embaga, eby'omulogo ng'akola emikolo, Ssebbuwa ng'akkiriza okuwaayo Namusisi, kitaawe ng'ateeka omukono ku ndagaano gy'ataategeera bambi, Namusisi ng'aziikibwa nga mulamu wansi w'ennyumba, engoma z'embaga nga zikubwa okulemesa abantu obutawulira kukaaba kwe. Awo ebifaananyi ne bibula. Munnange omuzimu gwatandika okukaaba, naye amaziga gaago tegaatuukanga ku ttaka, wabula gaabuliranga mu mpewo. Enjuba bwe yatandika okuvaayo, Sise ne Deewo badduka butereevu abakadde b'ekyalo gye baali bakuŋŋaanidde. Wabula mu kusooka tebaabakkiriza bye baali boogera, okutuusa Sise lwe yateeka omukufu gw'omugole ogwamenyeka mu maaso gaabwe, n'abagamba, omwoyo gwa Namusisi gutulaze amazima gonna. Akasirise kajjula mu kibiina kyonna. Awo omukadde omu ne yeetooza mu mpola n'akutamya omutwe gwe n'ayogera nti, bino tewali yandibitegedde okuggyako oyo abirabye n'amaaso ge. Mu kiseera ekyo abakadde ne bakitegeera nti Namusisi yali takomyewo kwesasuza, wabula yakomawo amazima ge galyoke gamanyibwa oluvannyuma lw'emyaka 40 egy'okusirika. Munnange mu wiiki eyaddirira ekyalo kyonna kyakuŋŋaana mu maaso g'enju ey'omutwalo. Oluvannyuma lw'emyaka 40 egy'okusirika, abakadde ne bakkiriza okukola omukolo ogw'okuwummuza omwoyo gwa Namusisi. Omukadde omu yayimirira ng'akaaba n'ayogera nti, maze emyaka 40 nga nkweka ekyama kino. Bambi taata wa Namusisi yagezaako okumuwonya, naye baamukuba ne bamuziyiza. Baamugamba nti muwala we adduse. Yafa ng'alowooza nti muwala we yamukyawa. Awo akasirise ne kagwa ku buli muntu. Bwe batyo baabikula ekifo ekyali wansi w'ennyumba, ne baggyayo amagumba ga Namusisi, omukufu gwe ne baguteeka ku mabbali ge, ne bamuziika mu kitiibwa. Abakazi ne bayimba ennyimba ez'okukungubaga, abakadde ne basaba. Omusana bwe gwali gugenda okugwa, akawo ka Jasmine akavundu ne kabula ne kabikkibwa ebimuli ebiramu. Era ekiro ekyo enju ey'omutwalo yasigala nga nsirifu, tewaali bigere, tewaali kukaaba, tewaali muzimu, kuba Namusisi yali afunye emirembe. Mukwano, obugagga obuzimbibwa ku bulimba tebuwangaala. Amazima agaziikiddwa bulijjo gamala ne gavaayo, era amaka agawaayo omwana waago olw'obugagga olunaku lumu galyanukula. Emboozi eno etuyigiriza ki? Etuyigiriza nti obugagga obutafunibwa mu bwesimbu tebuleeta mirembe gya lubeerera. Naye nga tonnagenda, tunula bulungi ku luggi luli emabega wa Sise. Abamu bagamba nti balaba omugole ng'ayimiriddewo oluvannyuma lwa buli kimu okuggwa. Owange, gw'omulabye oba kiri just mu birowoozo byo byokka? Subscribe.